kale nga tutandikidde wano ku nsonga z'omuyimbi w'eggwanga Paul Job Kafeero zikyagenda ddala mu maaso emboozi nnene nnyo kati mwe twayingira weekend waliwo abaali banywanyi ba Paul Job Kafeero abeegattira mu kibiina kyabwe bayita ab'ekisenge kati mu kisenge omwo mwalimu banywanyi nnyo aba Paul Job Kafeero bagenze wa minisita Balamu era ne bagenda n'abaana mu nteekateeka yonna nga bwe yatambudde kwaddeko omukulu bamuyita Mandeevu waliwo n'omukulu bamuyita Kisanja awo bonna baali nnyo banywanyi ba Paul Job Kafeero kati bagenze okunnyonnyola embeera nga bweri balabe bayinza kukola batya kigenda kubeera kitya ebyasaliddwawo ekivvulu ky'okujjukira Paul Job Kafeero nga 17 okusinziira ku miitingi eyaliwo ku Lwokutaano meeting eyo yalaga nti Balamu yayimiriza ekivvulu ekyo basooke kukola DNA bo balaze bonna aba famire tebakkiriza byakuggyako musaayi kye bayinza okukkiriza kati kuziikula Kafeero era Balamu n'agamba nti agenda kuteekamu ssente balabe nga Kafeero bamuziikula mu meeting awesobodde okuba ate ng'etambula yatandise bweti wulira muleeta kooti oda yamwe eri enkadde twandikira omulamuzi ku Buganda Road babawe order endala then babawa order y'okugjayo omugenzi tugenda bikola mu speed kuba amanyi abayaye muteekayo order ero naye nateekayo endala so muba mulina okugifuna olwaleero ne mukikolerawo holiday so tuwandikire omulamuzi wabawa order n'agirenewinga nti mukanyiza muganya okukkiriziganyizibwa ng'abaana oba kiyingizemu administrator general nsonga yakulaga bwenkanya Paul Job Kafeero abaana gwena kutegeeza basooka kutwala abaana 14 ku DNA nesuula abaana abasinga neraga nti Kafeero yaleka abaana 4 nga n'omusika DNA yamusuula yalaga nti si mwana wa Kafeero kati Balamu agamba bagenda kugula omusango kuba n'abaana 4 nga bakulembeddwamu Swazi then nkubireko empi wano police babasamoninge bakole statement awulidde naye mwe mulina okusogenda mugula omusango nga mwe mwenna mugende ku police awo kankubira akulira police kati nebe tubizeemu kati tubizeemu police kubanze njagadde kutegeeragana nammwe naye tukimanye ekyakyabali kirenge andi omanye engeri gy'oyinza okuleeta abantu okukkiriza okuteesa ekisooka oyo omuvubuka yabadde wano ne mugamba ajje mu meeting n'agamba ajje waba teyaze tajja kukola show eyo show gye yalanze tagenda gikola awulidde show gye yalanze tajja gikola kwa namugamba ajje mutuule mukanye nzikirize show yebeerewo nga mukanyiza wabanga agamba mazima ddala nti Kafeero aleka abaana 4 nga muri 20 anti wagamba nti waliwo 4 bokka anti kugambye mbanga muri 4 nga muri 4 nga agamba abaana beebo then nze sina kyensobola kukola sinze Kafeero ate sola gamba nti bajja omusaayi ku mwanyina oba ku muganda we kuba era mujja gamba wayinza okubanga mwana nga taatawe yamuzaala okiraba taatawe yamuzaala kuki ye minisita yasazeewo bw'atyo n'alagira ekivvulu omunagenda nga mwogera ebyama byammwe ebyo byammwe naye tewaliiwo kyenyimiriza era ajja kigamba ne Uganda Police tewaliiwo kivulu kya Kafeero kirina kukolebwa paka nga mumaze ensonga eno kiriyo kubanga ekibatabula tewaliiwo mukolo nti kivulu kutunda kitaka lya Kafeero kutunda kintu kya Kafeero tewali alina buyinza kati kutunda wadde oli administrator kubanga oba administrator oyinza okuba bufuna mu bukyamu kati tugenda kuddamu bupya bwe tunaasanga aba Kafeero beebo abatuufu nti bali 5 beebo etteeka ly'omufu ligamba litya ligamba abaana b'omugenzi batwala ebitundu 80% namwandu wabanga waali abadde mu makaago atwala ebitundu 40 obanga tiyalina namwandu gwagamba nti ono namwandu wange sente zonna zisigala nga zabaki z'abaana omusika afuna 1% plus ewa bafunye 2 omusika bamwongerako endala etya yensonga nno bwe yatambula mu lukiiko olwo bannakisenge abaali banywanyi ba Paul Job Kafeero nga bagenza okulaba minisita n'abaana ba Kafeero bano DNA be yasuula kati nno ono bamuyita Kisanja naye munnakisenge wa Paul Job Kafeero era kyankuba wala ne bwolaba nga sivaayo one sina bwe nsosolamu nindi okimanyi kati nze mmanya ntya nti ono oba mama gundi si yali amuzaala gundi okujjako nga Rubina ye mmanyi nti yali tannazaalamu ki
mwana ffe byaffe ebyabasajja tojja kumanya gy'oli gy'atambulidde oli bajjanaga nti mwana wa Pawulo nze mba mwaniriza buki bwaniriza nze ekintu kyokka ekyankwatako ekyankuba ewala kyekino kye twatuukako eky'okumuzikulayo nti nga nze nali sikiwagirangako nti ne bwe kyava era ekyali kyannuma kyali kimu eky'okutunda ewaka wali oba decision magikola mutya bannakisenge nga bawa ku mbeera y'obujulizi ulira ebyaliwo bwe bamala okufuna kyebawagira bagamba ekyapa ky'omukyalo kyakyusibwa mu kukyusibwa that's why muyize kubanga ebimu badde sibaibwe bitambula mu kukyusibwa bagamba nti kyagenda mu mannya matono bagabamu era ne baga si kituufu nti bokubakebera omusaayi baagala kutunda bisigaddewo bo baagala kulaba layiniti yaabwe nakwerundamu administrator obwo obutono oba ebitono ebisigaddewo bibe nga bisigalawo balabe bwe binaatambula so bwe naba nina kineerabidde banaakubuuliramu yensonga neeyo Mandevu omu kubaaliwo ku nteekateeka eno agamba nti bingi nnyo ebyali birumira ku nsonga za DNA ewulira byali bitya mu kulwana entale ezaaliwo ne tulagira Simon Swazi ne Nagano be baali abakulukulu babeere mu nnyumba ne batandika okubeera mu nnyumba bwe batandika okubeera mu nnyumba jjukira Kafeero olwafa abantu baagwira abaana be ngenda kulabirira gundi ngenda kuweerera ono ngenda kukola ki naye nga wayiseewo ekiseera myaka nga 2-3 abantu bangi batandika okutendewererwa ki buli omu n'abata bamaama ne batandika okubonaabona n'abaana baabwe abaali bakyali mu kintu ne tugezaako okuyamba nga tetwasobola okukola ki okuyamba twatuka ekiseera naffe nga tosobola kubanga namba yali ki nene ne batandika okubonaabona wakankiita okubonaabona okubeera mu mbeera eteyagaza kiwulidde ensonga zaali bwe ziti bano babayita bannakisenge ye yali gurupu ya Paul Job Kafeero abanywanyi abaali ab'omunda n'atunyonyola ekyokuziikula omufu naye nga tannatugira yatugamba nti ekizibu ekiri mu kuziikula omufu baba bamuteekamu famalini mungi nga tebannamuziika dyeni emanyi obutawaana netevaamu buki bulungi bw'aba atutte ebbanga ddene ng'aziikiddwa n'atubuza yakamala emyaka emeka gyali 3 gyali gisuseemu n'atugamba so ne ssente ziba nnyingi ssente ezitaaliwo ne tukkiriziganya tukozesa ekyokujja profile ku baana baki abalenzi n'atugamba naye ku mulundi guno bamaama tebabajjaako DNA naye bamaama tugenda bajjako omusaayi abo abaana bano kubanga omukyala ayinza okulaba nti omwana gwalina yewuwe naye nga bamusibira mulago oba mudwaliro nagye yakola ki yazaalira ne batamuwa nkiye mutuwa abaana 5 abalenzi mubakyuzi nga terando musalo gundi negundi ne tuwaayo amanyi olunaku DNA yakomerawo abaana nga batunda nga bagamba mutulinde nentanga bentamina okukola ki ndowooza nga tuli myezi nga2 nga nabaana babimmanja bamaama nali ndi ku ofiisi yange Simon nankubira essimu nangamba omuzeeyi Mandevu tufunye agula ekajjansi nga tezinadda namufunye agula ekajjansi nti ye no aŋŋamba ebyo nga abeddwala bankubidde essimu nti rizaatisi zammwe zawedde mutuwa olunaku lwe munaazikima konze kale era nga nkwedde banange ndoza twatugenda Friday oba Saturday sijjukira bulungi lunaku ebbanga liisi ne mugamba Simon rizaatisi zammwe zafulumye temupapa rizaatisi zimala okukola ki mumala okufuna rizaatisi zammwe kubanga ekyabakozesa okutunda ennyumba kumanya balina kufuna ku ssente ekyo kimu ekyokubiri oyinza okulowooza nti muli 13 kubanga bakeeranza 14 nga mujja kuba 18 abaana balala bajja kukola ki kujjaliwo abatazi ate oyinza okulowooza nti muli 18 ng'oli omu nga mwekyakulabirako topapa kutunda ki risaati zimala okukola ki okufuluma Simon naŋŋamba nze mmaze n'okukwata ssente